Kale lilisinga. Sofia wano naye. Nobeera nga okirongoosa dakiika 5 kibeera nga ezisanama kugongoosebwako. Balize ngenda kubankobera. Bana ngolioti. Anti Lucy bali. Siko. Mpulira ayogera neŋŋamba nnyo kumbe Anti Lucy. Mukama wali wa Tresali wabudde bugenze. Anti akyali munda abadde yeetegeka abadde yakamala okunywa caayi. Nga yeetegeka. Bana ekibrowse ndakweza. Bulungi tofukamira. Nga lwaki sifukamira. Oleeta Anti Lucy. Mboyina empisa. Neyanza ekibrowse kyatuusa nna. Kabate se kyoyambadde. Ngenda kyambala nga ngenda mu katale. Kale yangu ayita Tresali. Akomubuulo. Kamugambe. Kamugambe Anti. Bugenze bannange. Anti. Anti. Yes. Anti Lucy akunonye. Anti lero Tracy weekunyiza nnyo oli. Nze jafira nindako katono. Yakomyewo. Actually I remember. Just mbadde nkyakola makeup naye nga namaliriza dda. Jamu ajatukwata. Bannange. Mama oli mute bwotudde? Badde mbalinda. Ng'oli nice. Mwana gwe ng'oli smart. Nange ndi smart. Kantuddeko bulungi. Definitely. Linda's boutique. Wow. Eno bagiyita 360. Emirimu ogimaze mukwano. Nange maliriza kati mbuga kusimula fridge yokka. Yes, kati fridge eyo gisimule bulungi nnyo etereere. Okitegedde? Then njagala olweggulo nkamulire ka juice. Fridge ogiteekako sanga 9 ez'emisana. Anti. Zigenda okuwera emu ng'ekoze eki? Ng'ekutte ice. Nga ice akutte. Kyekirala engoye zange nziresewo waliwo zendese wali mu kiboxi zewayoza njagala ozingololereko okitegedde ati njagala mugambe ongolererako bulungi mukwano then eza dadi ozimpanikirako wali amasuuti ago enenjeru tojoza gitwali eya white tojoza gitwalire eddobi yabajoza okitegedde kale siko kibrowse osooka kigololo kyamba kale Anti Lucy mutuuke bulungi baga yange wajit eri mu motoka ya dadi era bikeri mu motoka I think nagitutteyo ku machaje na kale tugende baby titantala tarala tanta katina pawao kati omaliriza byokola maliriza njagala madamu agenze. Madamu yagenze. Yabakagenda kati ni Anti. Bakagenda. Kakati sente nzirese wali kameeza. Madamu yabadde na yam and eza transport. Eza transport agenda okutwala. Nezo nogira okozesaako. Mbadde na kitwachogeddeko John Kiggwa. Kyabuze nti ndako. Lwaki naawe leka ogenda kutabula ebintu ogenda kutabula ebintu sijja kubitabula nkwegayiridde genda olaba buzibu buli genda mu kyalo nze nve wano wakanfunisa olubuto nve wano ate ngende kati obuyambi nabufuna nti nja kukuweereza siva wano bannange ogenda kule sivaawo olubuto lweyongera kula madamu agenda ddulaba zigotefaayo nze madamu ne bwana lulaba sijja kuwaayo siri kuwaayo ekyo nkulayirira kati kuwaayo kale kati nkusaba ebyange kumulimbanga ebyange okay kati nkusaba sijja kusobola kubeera mirembe nga wooli nange mirembe gijja kumbula ebyo byaggwa tukireke nakugambye olubuto oluggyemu wagaanye sijja mu lubuto nange omwana mwagala ate sivaawo wano kuba wano ojja kuba nga ompa obuyambi naye ate onabba nvuddewo nga nzire ewaffe okay katukole bwetuti tufunewo enkupangisiza nkufunire enju eyo obeeremu kuteeremu buli kimu obeere mu maka agago taata maaka nze mbali saagala weemenye nnyo saagala kuva wano sigenda kukkiriza nyumba yakupangisa kati labayo
obule n'obudde obujja gy'opangisiza lenti anzigwerekeeyo nkukubira amasimu togakwata abasajja mbamanyi naye nze beera mukaka mbeera mugumu nina kubeera wano siina mugumu bwawo ng'oli wano ne bwanalaba olubuto nga lugezze luti nze nja kubaako bye muyiira ng'omuntu omulala omuntu era ojja kuzaala omwana alabike tudabisa amagezi kiri bwe kiti ebyokupangisa tomanya ssente zo kubanga ate raba otandika okugula ebintu ng'obyawuzaamu bino ekyo tekigenda kuba kizibu kyo bigenda kuba byange nze buvunanyizibwa bwange ng'omukozi wano awaka era tewali kikyuka era sijja kugamba nti ate biki nze nja kubeerawo bulungi mumirembe nga neomukyala wootategedde ajja kutegeera nkwegayiridde nsabanalera nga lugeze njafuna gyempayira nedda eba onoowayire olubuto wayire n'omwana gwekkiriza ove wano kankupangisiza awantu oyagala kunyima muyambi nyewe wano buli kamukono oleeta wadde olesa kiro ya nyama emu goba bbiri tujja kugabana eyo wano sijja kusobola kukolaki sijja kusobola kukolaki nange nerabidde ipad yange naawe tonzijukizza ipad yange eriwa ipad yange kyekigenda maaso kyekigenda maaso kamwebuzeeko ki nedda okunebuuzaako kuki ono nedda firiji bagiteekamu ebintu nga banagisiimuula obadde ki wagambe tufumbe ennyama olwaleero